Sabiti weda kachika kakula kulondole ntambu za mirimu bitongole bya government kakosase. Kaimiriza government okuita mchitongole chikesisi okugula taka okutudda akatale k'okuggwanda. Eriweza k'obugazi bwa yika 10. Alipota ya kachiko kano yalumya abamu ku bakulembeze mu KCCA ne baminista ba Kampala. Okubere emabega okudumula ebisale by'ettaka lino. Era yakirambise nti KCCA eyagala okugula buli yika ku ttaka lino. Ku nsimbi obuwumbi obusoba mu 3-5. Nga kitegeeza nti ettaka lino erya yika 10. KCCA eyagala kuligula ensimbi obuwumbi obusoba mu 3-5. Akachiko n'abakulembeze mu Kampala zibagamba nti zaadumuddwa nnyo. Muna inekuliri ezitaka tiririyo. Yika emu obuwumbi 3-7. Chichi ekyo ky'obugula ettaka eryo. Wansi waliyo zaabu, chichi. Chimogende kutaka liyo mchisenyi, waliyo chifo chimogende okoli ramu government yegenda kuchiba sasuri. Baba udisa, baba limba, ngaba ntuba gaba nasimbi. Ekitongole ky'obwannakyewa ki Transparency International ekitakabanirwa obwenkanya mu nsaasaanya y'ensimbi y'omuwiw'omusolo kirabudde gavumenti ku kabi akali mu kudibuuda ensimbi era singa yeetantala okugula ettaka lino ku nsimbi ezo ejja kuba eggulidde bangi ku bakungu bayekkubo okutandika okwegerekera ensimbi ze baagala okugulirako ebintu eby'enjawulo. Peter Wandera akulira Transparency International agamba mu Uganda yonna ne boonoonya ettaka ery'ebbeeyi erisingayo yiika 10 tebasobola kuzikuguza ku nsimbi obuwumbi 3-5. Ebyokwebuuza bingi plot kyegula sente ezo tezandikoze ebintu birala kyennyamiza nnyo ate kisinga okweralikiza nti sigwe kusoosi naye over and over again osanga storing ezo baguzittaka sente nyingi nnyo most likely mulimu obuzannyo behind it. Wandera agamba singa gavumenti yeetantala n'egula ettaka eriwulirwa nti liriko enkaayana yandimaliriza ng'esaasaanya ensimbi mpitirivu olwo abantu abalyesobolayo mu biseera ebijja ne baddukira mu kkooti nga balikaayanira. Naye omuntu ogenze kugula ttaka ate onoonya ettaka eririko enkaayana kibategeeza that most likely either sente zijja kufiirayo bwe ziba tezifiiriddeeyo waliwo sente endala ze bajja okubeera forced okusaasaanya either okugulira okubribinga abantu n'ebintu ebifaanana ng'ebyo. Okusinziira ku Wandera eggwanga lyolekedde akaseera akazibu buli mukungu wa gavumenti bw'aliba atuuse okwegerekera ensimbi zayagala okugulamu ekintu nga tewali amukuba ku mukono. Abantu tebajja kukola mirimu gyabwe mu butuufu bw'emirimu egyo ojja kwesanga nti kosa egenda mu development yeeyongera oluguudo olwandibadde lukostinga tugambe miliyoni 10 mwesanga lukostinze miliyoni 2 olwokuba buli omu ayagala kulyako. Tujja kwesanga nti n'ebintu ebyetaagisibwa ennyo tebikyalabika nga amalagala mu malwaliro ebitabo mu masomero. Ensimbi obuwumbi 3-5 n'omusobyo gwa gavumenti zaagala okugulamu ettaka ly'okuggwanda okusinziira ku bakuguzi sobola bulungi okutereeza embeera y'ebyobulamu mu kibuga Kampala amalwaliro ne gazimbibwa ate nga mwana watu galimu n'eddagala. Kati nze nandibadde nda nti ssente ngezo nfokyo zitweka mu bintu bitali kiryanga ebyo ebintu ebiriko questions ennyingi buli omu akyebuuza abuuza kino nakiri era temugenda mu kintu ekiri kiriya ne mugenda nti kale zino sente tuziteeke mu malwaliro sitekaso enna malwaliro akasobola okuyamba abantu ba bulijjo. Abakulembeze abalonde mu kibuga batula ku lukiiko lwa KCCA nabo basimbye enjala mu ttaka nga bagamba tebasobola kukkiriza kitongole kugula ttaka eryo ku nsimbi eziddumuddwa bwe zityo. Kino ekintu bakitaddewo okuba nga bawudisa bannayuganda kubabbiramu sente tetugenda kubikkiriza ebyo 350 billion ezo sente nyingi. Tuba tulwana okukuuma sente z'omuwi w'omusolo n'okutaasa bannayuganda okusasula omusolo okusasula amagoba n'okusasula amabanja ge batamanyi olwa eneyisa embi n'obubbi n'enkola enkyamu ey'abakulembeze ababeera mu government institutions. Senga tukyusa sente zino tuziteeka mu kuddabi mukole enguudo zaffe zitannabakolebwa tusobola ofula mu kilomita nga 10 kiramba n'olwekyo tukivumirira era ffe tetukisema ng'abakulembeze abalondebwa abantu. Mu alipoota y'akakiiko kakosasa akakulirwa Jowero Ssenyonyi era kayimiriza KCCA okuzimba enguudo oluvannyuma lw'okukizuula nti baadiimuula ensimbi ezaateekebwa mu kuzimba buli kilomita y'oluguudo. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika. Otyo nga tukyali mu kibuga Kampala, bakansala ku lukiiko olukulembera ekibuga Kampala olwa KCCA beweze nti tebagenda kuyisa teeka erikwata ku nsimbi ez'omusolo ezisoloozebwa ku bipande ebyabalangira ebyamaguzi ku nguudo z'ekibuga Kampala. Bakansala bano baagala musoke mugibwemu ennyingo ezikwata ku basuubuzi bamufuna mpola abaateeka obupande bwabwe ku maduuka okulanga ebyamaguzi byabwe. Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago agamba nti omusolo bannakampala gwe basasula gumala era bangi banaatya n'okulemu ekibuga badde mu byalo olw'emisolo mingi. Buli mwaka kitongole kikesa.